Osubwa, wanuku online media zi Uganda, YouTube channel, Nantamegwa. Sajja Kabaka, nyera kusinzira wanuku online media. Nkunga, era nonya, nonya, abantu, obukadde bubiri. Abantu obukadde bubiri, abagenda okwaniriza Ssaabasajja Kabaka agava mu buwanganguse. Exile. Time of one day, I move watchy, move one man who said. Of now, we know language where we go. Tari, Taya one big one, or good judge of one judge of one, some such a Tabwana kudaruga mungu yogira, chali mungu wali uliyaka kubaji, bedaru. Kabaka wa Uganda tafwa kutuwa. Mungu ya mazenga kwa ata. History, afunaga wa kabaka, sivyo temutu tisa na vyo. Walose kabaka ya kubaita temo, ya bedaru. Since then, Abaganda nipanunga solution, what might happen to their king. And the solution is here, wezili temutu tisa na vyo. Agenda kuda. Na yeo kama wafe, unabu agenda kuda. Temu Uganda agenda kola, maduka agenda kuwa magari. Teri mtu agenda kulima, teri mtu agenda agenda mu office, teri mtu agenda kuvuga taxi ngatadi mu msabaze nga wa sente. Akadde wakati wakomerawo mpaka wana tugamba wabera. Obolo bili lweba munani wana tugamba wabera. Ewana tugamba ti kwaba agenda, munteka teka ye ayagala agenda ba munani. Tujuze ngudo okuva kisawe entebe mpaka wa eba munani. Actually nabadde ndowooza oluguudo tugenda twala mu emikeeka okuva entebe baka mrubiri kwa baka jami. Wangu tabuka, seruatika wataka, oye yenyeli kafumu liyeko ngera mubanga, chuchu na ata wetua, maguru nyondo wangu tabukira wabi, ulu wangu wabuka, tiabadani, dede waba yetakula. Yengo nebo yebuke, tinebo wabi gezanya biayu, ogambe wade, nide lanta songu wamu, urunwe, maguru nyondo. Kwa sasa Ssaabasajja Kabaka wabaka wa Uganda, Ronald Edward Frederick Kimera Muwenda Mutebi, owookubiri. Oyobengamu, olunaku lwako babulire eggwanga, it will be a total shutdown. A 2 million people march, Abaganda okwetoloola ensi busukka mu million 550,000. Abaganda abali mu Uganda, you compose this country, you have the biggest percentage. Abaganda muli more than 18% of the total population. Mwalo Abaganda twagalako million, yes! Okuva ku kisaawe Entebbe nga mugenderedde side y'oluguudo nga tewali asala. Ssaabasajja Kabaka waffe nga wayagalidde wavaamu, fenna tuli bakumulaba, alina kamera gijeeyo, alina engoma gijeeyo, olunaku lwatuuka mu ggwanga. Obadde mu January, obadde mu December, obadde mu November. We mugenda okulabako kye bayita eggwanga okuggalawo nga nnyini ly akola ki akomawo ng'ava mu buwannanguse. Tweze mubusa namugamba ogenda wanti banda nyinyini mutwala paka banda nga ali amutwala iyasifa kyetobaatalo enaatasomo wamunu n'omumanyi. Engeri z'okunza miliyoni zi n'ebbiri bbiri z'okutya ffe nga poliisi ya Uganda sigikunze mbakowodde. Poliisi ku lunaku olwo tewagenda kubaayo Elishababu naye egenda kuwerekera Kabaka kuba nabo bantu. Tewagenda kubaayo ADF. Temugezaako ne mutukangakanga okutulemesa okulaba Kabaka waffe mu ADF. Water Management Bill, no? Tutwala Kabaka w'ayagala okuyita ye nannyini nsi. Bwagamba nti ayitaawo mu luggya lwa State House we tujja okuyita. Munda. Oba muntu oba wabweru. Waliwo n'ogeti esooka ne muyitira mwenu. Wonna ye w'anaagamba waagwa wetugwa. Si wetugwa waagwa. Ffe wetukola ki? Wetugwa. Kankutegeezeeko mutesoko. Waliwo ebintu by'okutiisatiisa bw'oŋŋambye poliisi ne mbijjukira. Mu kikula ky'Omuganda nga Muganda, teri Muganda atya muntu. Obadde okimanyi? Mu kikula ky'Omuganda na Muganda. Teri Muganda. Buli kintu kye tutya twakituuma Kabaka, awulire tumutuuma Ssaababuuna. Omuganda atya Ssekesa kyava amuyita Kabaka. Amutuuma Ssalambwa, Omuganda atya Kalalankoma era Ssaabasajja yali ye Kalalankoma. Omuganda atya Engo, Omuganda atya Empologoma.
Tere yo Uganda ya Mungu. Tosubwa. Wanuku online media zi Uganda. YouTube channel. Nantamegwa.